musiza mwebale kutambulira wamu naffe ekisa kya Katonda tukirangiridde gye muli era kinywere eri obulamu bwaffe eri obulamu bwammwe n'eri obulamu bwaffe. Otambulire mu kisa, tambulire mu maanyi, tambulire mu mafuta, abalogo bagwe wansi gweyimirire olabe Mukama ng'akuyisaawo akuyimirize akufuule ng'olusozi Sayuni olutajjulukuka naye lubeerera emirembe gyonna. Katonda akuwa obugagga obulekera abaana bo n'abazzukulu n'abazzukulu b'abazzukulu. Tukirangiridde kitole Mukama akinyweza mu linnya lya Yesu. Dawudi ayogera mu Zabbuli ya 40 nalindira Mukama n'okugumiikiriza n'antegera okutu okusinda kwange n'anzija mu bunyo bw'okuzikira mu bitositosi ebigere byange n'abiteeka ku lwazi. Weebale Yesu olw'ekisa kyo n'omukisa. Amen. Amannya gange nze Yiga Peter Abyokya mbalamusizza. Tusinzira Kasubi obuweereza babuyita House of Victory and the Miracles International Ministries. Twebaziza Mukama ekitiibwa n'ettendo bibeera bya Yesu. Olunyiri luli wano mu bikola by'abatume essula 16 olunyiri olw'16 bikola by'abatume 16 papula 10:7. Awo olwatuuka bwe twali tugenda wali awasabirwanga omuwala eyaliko dayimoni alagula n'atusanga. Yafuniranga bakama be ebintu ebingi olw'okulagula. Oyo bwe yagoberera Pawulo naffe n'ayogerera waggulu ng'agamba nti abantu bano baddu ba Katonda ali waggulu ennyo ababuulira ekkubo ery'obulokozi. N'akolanga bw'atyo ennaku nnyingi, naye Pawulo bwe yanakuwala ennyo n'akyuka n'agamba dayimoni nti nkulagira mu linnya lya Yesu Kristo omuveeko. N'amuvaako mu kiseera ekyo. Naye bakama be bwe baalaba ng'essuubi ery'ebintu byabwe liweddewo, ne bakwata Pawulo ne Siira ne babawalula ne babatwala mu katale eri abakulu. Amen. Lekera awo. Tuli mu kwogera kaakati kale gattirako ddala Matayo essula 4 n'olusooka. Awo Yesu n'atwalibwa omwoyo mu ddungu okukemebwa Setaani. Bwe yamala okusiba ennaku 40 emisana n'ekiro, enjala n'eryoka emuluma. Omukemi n'ajja n'amugamba nti oba oli mwana wa Katonda, gamba amayinja gano gafuuke emmere. Naye n'addamu n'agamba nti kyawandiikibwa nti omuntu tabanga mulamu na mmere yokka, wabula na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. Amen. Okay. Tuli mu kwogera ku ddogo. Friday twabadde wano. Bwe nali njogera ku ddogo ku Friday nayogerayo ebintu bibiri ebivaako abantu okulabika nga baloga bannaabwe. Ekisooka nayogera ekigambo kye bayita obujja. Abantu bakwatibwa bannaabwe obujja olw'ensonga zonna. Ekisooka omuntu kyalina okumanya kyekino. Enaddala kati awaffe wano mu Afirika abantu bali feria. Kyova olaba nti eddogo ly'emu nsi engagga ez'abazungu siri eddogo ly'ensi enjavu. Eddogo ly'ensi enjavu omuntu aloga nnyo muntu munne. Waliwo eddogo erya muntu ku muntu. Otegedde kye ŋŋamba? Era omuntu bw'aba aloga ggwe muntu ku muntu, ebintu by'ayagala point of contact eziva ku ggwe. Ayagala nviirizo, ayagala lugoye lwo, katambaalako, njala zo, ebifaanana bwe bityo. Kukuyoola ttaka, bugoye bwo bwa munda, kutwala ngatto y'emu gy'olekaawo ku lubalaza, oba siripa zo. Ebyo abantu babikola. Nasabira omukyala wano nga balina ekintu kye bamwambaza. Ati ekintu kye bamwambaza naye nga ekintu kyali bwe kiti. Omuntu yatwala engatto ze kulumbe. Kulumbe lwennyini engatto ze zaabulawo. Bane mbadde wano n'engatto. Obugatto bwange bwa bbulu buliwa ne bubula essaawa nga 3. Oluvannyuma lwa ssaawa 3 obugatto ne budda. Engatto zino zibadde zikomyewo zitya. N'atakifaako n'ayambala engatto ze ezibuzeewo okumala essaawa 3. Obulamu bwe yava mu lulumbe lwe baalimu nga yali agenze kuziika, obulamu bwe tebwaddamu kutereera. Kakati bw'ajja wano ne musabira. Ekisooka ne mugamba nti bwe nsabira abantu
emirundi egisinga Katonda abalaga biki ebyabakwata obuzibu obwavaawa kubanga eyo yebeera entandikwa y'okusumululwa buli kaseera ngamba abantu bw'obeera oliko ekintu ekikutambulirako ekyakukwata n'otegeera gye kiva ku buwanguzi 100 oba omaze okufunako 5 eyo yennono bw'oba tonnategeera ntawaana naki naye ng'obulamu bukyatawaana obeera okyalina ebizibu bingi Katonda asumulula nnyo abantu nga bategedde ebyabakwata gye biva ekyokubiri ekiba kiddako kubategeeza kyakkola kubanga tuwangula emizimu n'emisambwa n'amaanyi gonna ag'ekizikiza kutegeera kyakkola amaanyi gaffe bayibuli bwegamba bweti Katonda bw'agamba naga nti tambulira mu maaso gange nange nakuwanga omukisa agamba bayibuli mutambulira luddawa nange nakuwanga omukisa kati kiki bayibuli kyeyita okutambulira mu maaso ga Mukama era bayibuli bwegamba bweti va mu nsi yannyo ogende nze mu nsi gye ndikulaga nange nakuweeranga eyo omukisa kaakati lwaki ensi tagimulagira wano kubanga Katonda yandimugambye bw'ati njagala ove wano ogende mu nsi y'egindi osimbeyo amakanda obeereyo ne famire nja kukuweerayo omukisa enkola ya Katonda si yeeyo Katonda kyava takugamba nti genda gindi n'akugamba nti naga nti va mu nsi yannyo ekikulu kuba kuva tandika olugendo kubanga olugendo lw'otandika tolutambula wekka mulutambula babiri era kyova olaba abantu bangi beewuunya Katonda bw'aba akuyingiza mu kintu emirundi mingi ebintu ebisinga obungi tabikulaga kankuwa ekyokulabirako bw'asisinkana abaana ba Isirayiri enyini bw'asisinkana Musa ng'ali ku kisaka bali w'ekisaka alunda ekisaka ne kyaka naye nga tekisiriira Katonda bw'ajja ayogera naye bw'ati n'amugamba nti ekifo w'oli kifo kitukuvu naye amugamba bw'ati mpulidde okukaaba kw'abantu bange era kyenvudde nzija okukutuma eri abaana ba Isirayiri obajje mukono gwa Falaawo ulya statement obakulembere obatwale mu nsi gye nasuubiza bajjajja baabwe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki kati byonna bye bagenda okuyitamu mu kkubo ate tabibagamba waliwo okusisinkana ennyanja emyufu waliwo okusisinkana Abamereki amazzi galina okubulamu emmaanu nayo bagirabira mu ddungu kubanga Katonda omuntu ayagala atuuke ku bwesige obugamba nti Katonda bw'aga nti va wano ogende tagenda yekka agenda nani ne Katonda kati ebirala byonna byolowooza mu kkubo tunaalyaki gwogenze naye ebyo byonna ajja bikuwa kubanga takusindise waliwo enjawulo Abaganda balina olugero olugamba bwe ruti ate alukutambulire entanda akusibira yaki kyava asiba ey'amenvu yasigala tewali muntu gweyinza kubanga ogenda naye lugendo entanda n'asiba y'amenvu tesobola era omuntu yategekaawo kano tukatwale era kyobola mu muntu nga tafaayo nnyo kuba gwogenda okutambula era bw'obanga ogenda okutambula olugendo olw'ennaku eziwerako gwe kennyini weetegekere otegedde kyeŋŋamba olunaku lumu twagenda eyo mu bifo eyo baliko eyo wala neŋŋenda n'omusumba omu akati ninga just tugenze ketta bifo twali twagala kutwala basumba baffe tubatwaleko out naye ne tugaa nti tulina okusookayo tulabe woteeri zaayo tumanyi okutambulamu ng'abasumba netugendera ddala wala eyo bwetutyo tuwummulamu naffe kubanga tukola nnyo naye bwe twatuuka eyo nze saafaayo nnyo nina ebuntuntu bwesaatwala kakati omusumba gwe nagenda naye bwe twatuuka eyo yaleese butisaati yaleese obugoyegoye obulala buli kantu konna nga ye yakategeka yaleese obusenya nze buli kimu eno wootiri tirimu naye okitegeera kati kyeŋŋamba kakati ye n'alyoka nsikalaleero yiga wamaze gajja musajja wattu akati ffe abaamanyira okutambula bino tutambula nabyo otegeera kyeŋŋamba kakati omuntu olina okumanya nti nze neetegekera kubanga obulamu bwetaaga buli gy'ogenda ofuleyo awaka otegere kyeŋŋamba buli gy'ogenda ofukole otya kati oba olaba nze emmotoka yange nagifuula waka mbeeramu n'ebintu byange ebinnyamba kuba yange era ekimu ku bintu ebinkaluubirira ennyo
kwe kutambulira mu motoka etali yange era abantu bangi besanga nga bwe tuba tunatambula nembaga ituvuga eriwa olwokubanze nina ebintu byange bye namanyire ebinyamba okubeera nabyo nesanga kati ndowooza okubijjulula ate mbiteeke mu yoono nesanga mugati atofaayo tuvuge kati kanfiire mu mafuta naye nsigale nga nina obulamu obuki kati katonda bwagamba Ibulayimu nti tambuliranga mu maaso gange amakulu gakyo ge gano tambula ng'ompuliriza ekimu ku kireetera omuntu okutambulira mu maaso ga Katonda kwe kuteekawo enkola eya buli lunaku ekuyamba okukukuuma ng'olina Katonda kitegerekese ekyo kitegerekese omuntu alina okuteekawo enkola emuyamba buli lunaku okumukuuma ng'alina Katonda kwegamba oteekawo enkola gwe kennyini mwowulirira nti Katonda mulina ontegedde kye ŋŋamba kubanga abantu balowooza Katonda batambula naye mu butambuzi omuntu bw'oddira mane paasiyo n'ogiteeka mu ssente z'otatera kukwata nina omusumba omu yankyalidde wano naŋŋamba nti nafunye ku ssente nze Katonda ekisa kye yampa simanyi kusabiriza omuntu ne bwansuubiza ssente ze niyamwe nti owange nina muwala wange omwana yavudde jini mu covid onolowooza tiyandeetedde kasente ate akasente kali mu ddoola ne mugamba wafunye kasente era nga nafunye kasente era akamu nkayina ne mu motoka naye yatudde wano eddakiika nga yenna abuguuta nabubuguutanyi mu motoka mulimu akaki akasente kati alina byazaawo kuneebuuzaako biki biki nemugawayi Mukama yeebale kuwa mukisa tateeredde omutima gwe guli luddawa kati bw'omala n'oteeka omutwalo gwa ddoola mu mpali wano omutwalo oguwulira nga gwaki gwa ddoola obukadde 38 obwa Uganda kasenteko n'okateeka wano bwoti buli muntu naye gwenjogerako naye olwaleero yali afunye ku sente eziwera kubanga buli omu alina sente ze ezikola ki waliwo yali afunye 3 nga tetera gakwatako n'agenda agateeka mu mpale buli budde okwatawo otegede kye ŋŋamba buli budde okola otya entuula bbiri ogenda okulaba ng'ogize abo okawuliranga mwekali olano bw'owuliranga mwekali ŋŋamba bw'okawulira buli omu yali afunye ku sente okwata mu nsawo endala ng'ate nga wakatadde mu ndala n'obugutanawo okikyatete ekintu kibadde kingi naye nga tewali kikufumise kasente kati buli muntu yali afunye kasente kaakakola ki waliwo yali afunye 2 nga keeko takakwatangako waliwo yali afunye obukadde 5 obukadde 5 n'obujja mu banka bwoti oba otunze kabanja oba buvudde wa kakati naye ono omuntu ateekeddwa okuba naye nga bw'obeera n'obukadde buli budde olina okuba ng'olina ekebera nkyali naye tukyatambula mu mwoyo okiwulira kyova olaba Ibulayimu bwe yatuukanga ng'asima ekyo akola ekyoto ekyoto ekyo kimuleetera okuwulira nga Katonda amufiiringa amuyina ebirooto by'omuntu birina okuba nga biraga nti Katonda nkyamuyina ekizibu abantu kye balina kyekino atambula mayiro mpanvu nga Katonda yamuleka dda era abantu balaba mitawaana balaba bizibu toteekeddwa kubanga olaba bizibu oteekeddwa kubanga owulira kubanga teweetaaga bizibu teweetaaga bizibu teweetaaga kunoonya ssente nga negiwa zirika tumanyi kati nze kankuwa ekyokulabirako nze nina ebintu byesisuulangako Katonda nnyambi nze sisuulanga ku ssente zitegerekeka mu ssente zitegerekeka nazisudde obukadde nebwegiba nze sisuula era nze olunaku lumu omuvubuka natula butuuzi bwe nti nanswama nasumulula gwe mulundi gwange ogukyasoose okukola loosi ennene ate nalwo banziba bubbi omuvubuka netutula bwe tutuli mu nkuba nanzira emabega nambaza kati nansumulula epeesa nga sitegedde omuntu atwekulukunyako bw'ati olowooza oba gyali emabega bamunyiga najja mane paasi yange mu nsawo ngerimu emitwalo egi nali naakaloko kange olulimi lwange lukyakolimira ddala sinayiga nabyawandikibwa era nenkolima neŋŋandi gwe anzibye emitwalo 5 Katonda akunkubira ebbalaali
nagenda okuddayo omulabanga yaziba amaaso oba kyava kunzo oba kyakola naye omanyi kati ebintu nga bino ekintu ekibaawo bwejje weegendereze kakati olaba singa enkya pulezidenti atuggula leero si leero ojja kulira abaga nti nze nasaba nabona mukyaki bajja tulumba olwe musumba kyaki nagisabira nensaba ninga mukama baggule naye katonda mulamu yawulidde essaala yange ate ebintu ebirungi tebabyegaana eba yabadde essaala kakati oba amaaso nze nagaziba oba omulala kubanga era yali yeetoolatola naye nze nange nasigala ngandi oddangamu olabye ekikubaddeko kati omuntu eyakalokoka aba muzibu nnyo baba n'okukkiriza abayina kuki kati amanyi okukozesa mu bukyamu n'akola atya n'akolima kati nange oba nakukozesa mu bukyamu oba mulala yeyagaziba oba nze nagaziba ekikulu gakola gatya gaziba kubba booko naye luusinzi nze tumala sisuulasuula ebyo kubanga bwenkwata sente ya muwendo nyinza okwogera mu bantu munsudde emitwalo ebiri ekyemisana ekiramba bakisuula emitwalo gyange ebiri bwenteeka sente omutima gwange weguba weguba era nze sente nze olaba sente nga zizitadde mu mane paasi omanya 200 oba 100 bucyenji kyenji obwo nyinza n'obufunira akafo mu mmotoka wembuteeka kubanga nze siteeka binusu mu mpale sikunjuliza nsawo obwo nsobola obusuulasuula awantuntu nenkeberawo olumu ng'ayoza emmotoka yabututte era tebunnuma nnyo naye agenda abeere bulungi bwate lwaki oyoza emmotoka n'otasangamu yadde olusango okitegedde kyeŋŋamba ekimu ku kyasanyusanga abantu bange okunjoleza engoye ewaka kusangangamu ku ssente naye era ziba mitendera gya njawulo waliwo ekiseera nga kubanga nga nkyatambula n'obunusu nga mbulekamu nga nsonyiwe kati ate era waliwo obusente bwesiteeka mu mane paasi yange akati obwo mu mpale bubeeramu era tebunsala toyinza kumpulira nga nkaba ebbiri zange tabadde wano n'50 esatu oba nazitaddewa neenonye ku 13 naye bwe gigenda mitwalo 5 giina gye gibeera otegedde bulungi kyeŋŋamba kakati yesu ono bwe bati abantu batambula naye bw'otambula ne yesu bw'otyo amaanyi gonna agakulumba ogawangula kati twayogera ku kigambo kye bayita obujja obujja buno omuntu akukwatirwa obujja olw'ensonga yonna okitegere kyeŋŋamba olw'ensonga yonna muntu nakwatirwa obujja eyo wavaayo eddogo ekyokubiri eddogo liva mu bulimba buki bulimba bwa Sataani omuntu agenda mu ssabo nga ebintu ebirimba byanjawulo kyangu nnyo omuntu okuloota otegere kyeŋŋamba omuntu n'akulootera ddala ekirooto eky'obulimba nga gw'omuloga abantu kye batamanyi kyekino nti olulimi lw'omanyi Sitaani lwayogera naawe era abantu balina ebizibu abantu abakkiririza mu birooto tebakimanyi nti ate Sitaani abalimbira nnyo mu birooto buli lw'obeera ng'okkiririza mu birooto ate genda mpola eri ebirooto okitegedde kubanga Sitaani ajja kukwenjeeza akubunye amakanisa akubuza ekyaki entuufu olunsi osalire ne mu bannabbi b'obulimba omuntu akkiriza mu birooto tasobola kuloota nga pasita ali bwereere eyo kyaki n'agiddamu otegedde kyeŋŋamba kubanga ye amagezi ge gamulimba nti olw'okuba asaba nnyo Sitaani tamulimba abantu balowooza mbu waliwo ekintu ky'osobola okukola Sitaani n'akubeera wala Sitaani abeerawo naye nga talina maanyi ontegedde kyeŋŋamba naye nga talina ki maanyi talina buyinza era abantu ekyo bakiraba obooluganda waliwo abazanya firimu bagiyita wetu even wali ogirabyeko ayiwe oba kiri awo bwekityo oba ayiwe to heaven kakati firimu eyo eyinamu ebyansanyusa omusajja kyamubeereranga kirooto n'atambula erimu ebintu bingi naye abagizanya in fact story egamba nti ekirooto ekyo ddala omusajja yakiroota naye ng'ayina waatuuka ekkubo nga lirimu ebintu ebikambwe ebisolo naye nga bw'amalirira bw'ati n'ayitawo tebirina kye bimukola oyo ye Sitaani otegedde kyeŋŋamba kakati Sitaani abeerawo mu kkubo Katonda yakola bw'ati
sitaani kyovola baafaanana ebintu bingi mu bimu ku sitaani byafaanana afaanana embwa okitegere kyeŋŋamba kaakati embwa bwekugira bweti n'ofubutuka ekumazi nze olunaku lumu nakola ekyobusiru nga tukyali nateete nenva mu overnight ng'obudde tebunnaba kajanja kakutoloka muki nabeera mu saaviisi olw'ekisa ekisaba tekiriiwo waliwo ekisaba ekigaana nenkuba ekisenge esaala nkalu eŋŋamba naye omuntu bw'agenda ewaka enkya nenkeera ku mirimu nempumulamu n'essaala egaanye ndi nateete mba ntuuka bwe nti ku kisaawe kyenateete nsula mu kigagga nga waliwo embwa nga 200 ekyalo ky'embwa kyonna kyali kyekuŋŋaanyiza maama sifunanga ntiisanga gye nafuna kuolu kubanga zibakungwako naye embwa olwandaba bweziti zonna ne ziyiika zonna nempulira amaloboozi g'embwa gesirabangako obwongo bwange ne buŋŋamba nti nga sina ne buyinza kudduka naye naleekaana eddoboozi ery'omwabula nembaga kwata kutakati nenkwata kutaka nezigana nezibanga ezijja nange nenyongera okuleekaana okuzisinza eddoboozi embwa zonna nezidduka nga zidduka omuntu wamu naye nga ne wansi wenkutte ndi ku kolasi tewali yadde akayinja kakati embwa nsiru embwa tasobola kumanya ndi wokwata kolasi kakati ye sitaani bwakola abantu sitaani awuluguma bayibuli egamba atambula nga awuluguma ng'alinga empologoma enoonya gwe naakola etyo lwaki enoonya ezo embwa zirya waliwo abaliibwa n'abataliibwa kubanga ne yesu bw'aba anaakuyamba olina okubaako akisoni gy'otwala oba gy'oteekinga kati singa osirika busirisi bakulidde dawudi kye yakola okutta goliyasi buli muisirayiri yali akisobola nkikudiremu ennaku ana isirayiri dawudi goliyasi zeyajogera isirayiri ezo zonna zabaajogebwa lwa butamanya otegedde kyeŋŋamba katonda bwe yatutonda yatuteekamu obumalirivu obwo bwe tubukozesa tuwangula buli maanyi ag'ekizikiza okitegedde era kino kye nakola nange nendeekaana nenkwata ku ttaka nakwata bwenti nensuka nenjira bwenti zonna ne zijja omulundi ogwasooka omagezi nenga ndiddayo ku ttaka kubanga kati kekakodyo kokka zijja kulowooza nti ate oba kati ayoola ki ndeekaana nnyo zisinga neziramu nenjola bwenti nemba zonna bwezadduka bweziti neteeka emikono mbanga ninga nti katonda webale ate era nesidduka nentambula simaati nga nakayi naye ngaembwa ezidduse genda okula ziwulugumira eyo bbali nentambula bwe natuuka eka neneyama nenga nti mukama kontaddeko ekisa era nze ntunulira abalokola abatolokamu temugwanga mu ggana lyambwa lwemulizigwamu lwemulitegera nti okutolokamu overnight ate bafuna ebizibu totera wano bawulira nga bava banguddeko nagudde mbakabadi musumba lalala nze mbagamba olina kutotolokamu overnight bw'oba owulira tojja kugisobola kugimalako beerawo nina mwanyinaze wangabi mwanyinaze sigenda kwogera mannya ge basambwe nti nja kwogerako akolera nakasero naye yaŋŋamba nti musumba emirimu gyange nina okubeera mu katale essaawa 11 nsuubule maali yange ate maali yange ngitunde 11 kakati naŋŋamba nti kyenkola ŋŋenda ku ssaawa 12 ez'akawungeezi nenfuna mu katale awo yanga nti pulezidenti yagenda okulangirira nti temuva mu katale ng'ebyo nabiyitaayita mudda mbeera mu katale kange awo naŋŋamba sisobola kuzuukuka ssaawa 10 bayibuli bwe beesomesa egamba tokemanga mukama katonda wo kiki ekikuzuukusa ssaawa 10
ononya taxi ogwe mubayaaye mirimu gya ssaawa 11 bw'oba olina obusobozi obusula ku mulimo genda 2 kati yaŋŋamba ate 5 7 emirimu gye giba giwedde ngadde waka ng'anaabako nga yeebaka ng'alya ng'awumulamu ng'alaba ku famire ye 12 ne mugamba omwemu tukubya kuwa amagezi tambula bwotyo okitegedde kye ŋŋamba akati obulamu bwe butyo obutambula eddogo liva mu bulimba bujja bulimba obulimba buno abantu agenda mu ssabo ng'agenzeyo ku bibye omusamize n'amulimba omuntu aloota kyembadde njogerako nti abantu balowooza era kyova olaba abantu abasinga okubeera n'akavuyo mu bulamu mu kyaki bebeegayiriza era kyaki nyingi abasumba tebaagala beegayiriza kitegedde kakati omuntu yeebuuza ate abeegayirizi be bandibadde bawanirira ekyaki omwegayirizi ateekeddwa okubanga yateekateeka nnyo emmeeme ye okubanga asobola okutegeera nti kati omulabe yannimba kitegedde kye ŋŋamba ekisooka ebintu tebyetaaga kupapira bw'obaako ekirooto ky'ofunye ebirooto bino bijja olw'enjawulo waliwo ekirooto katonda kyayinza okuleetera nga n'omuntu gwakulaga tannafuna bizibu naye nga katonda agamba nti musabire tafunanga ebizibu nkikuddiremu ekirooto ne kijja ng'omuntu gw'oloose by'omulootedde tabifunanga naye nga katonda agamba nti musabire tabikola atya kubanga abantu katonda be yandyesize okubabuulira ebyama bye ate bandibadde beegayiriza kubanga babeera nnyo mu maaso ge naye olw'okuba tebamanyi ngeri gye bayinza kwekuumamu nga bali mu maaso ga mukama ate batabuka butabusi ontegedde kye ŋŋamba ekirala ekisooka omuntu kyalina okusooka ekumanya buli lw'otandika okunoonya ennyo katonda kati abantu ekizibu kye bafuna kyekino nti omuntu anoonya nnyo katonda ng'ekyokwogera naye akakakikake nga bwe ndi maaso g'omukama oteekeddwa okwogera nange kati ne beerabira nti katonda nga tannayogera emirundi egisinga ku nsonga yonna omukemi yasooka bw'obanga oyagala katonda ayogere naawe kiryoke kyekola kyokka kiringa kukkuta lya gweolina lubuto ki oyina lubuto ki emmere gye tulya teyenkana naye newe babaga nti olubuto lw'oyo kyoto era walwatukanamulekerawo ensi negandi olaba agambye mulekerawo abaganda balina olugero luga nti kanva enkoto nga byayokya biyidde negamba nobiri abimazeewo abantu ebintu babiri si bamunamba ensinga ebintu babiriira nkoto agenda okuleeta emisooli 5 ng'esatu gyaliiriddwa okitegede kye ŋŋamba akati abantu kwekukaka ebirooto beera n'emirembe beera mwegayirizi saba lw'otaloose it's okay lw'oloose katonda ayogedde kakati buliwo omuntu n'ojja wano mu ofiisi yange kyesikugambye saagadde kikugamba lwaki oyagala kunkaka bukasa okugamba otegedde kye ŋŋamba kyesikugambye tekyetaagisa kakati katonda atuuka ekiseera ne yeebikkula n'ofuuka mukwano gwa katonda naye omuntu yenna naddala ebirooto ebikwata ku muntu omulala biteekeddwa okwegenderezebwa okitegedde n'okutegeera mukama bw'aba ayogedde nange ku gundi ayagala mugambe oba ayagala nsirike kyakumusabira oba kyabulimba bwa sitaani otegedde kye ŋŋamba kino kyakumwekutulako mwajawukane naye oba mukama ndabulabulabuzi nti alina byayinza okukola waliwo ebirooto katonda nga tayagala ogambe nannyini kyo ayagala okyesigaliza ali newabaawo ekirala nga mukama ayagala omukola otya omugambe kakati bwoba tomanye ebyo sitaani ajja kukulimbirayo kakati kyova osanga omuntu ate yeeyita omusabi ate ng'ayenjera eyo mukama yaŋŋamba neeno mukama yaŋŋaanayo neeno mukama yaŋŋaanayo kakati era eyo gy'abalagira abalogo bano bakuloga noono akuloga era osobola okusanga omuntu ng'ensi yonna emuloga kati gwekyo naawe kyebuuzi buli muntu ayinza atya okuba ng'aloga gwe
bonna abasabi basabira gwe oyo ansabira bubi ono ansabira bubi n'oyo mukama yamundaga n'oyo mukama namundaga agati kankubuulire omuntu yenna sitaani ayogera naye kituufu oba ku 12 aba Yesu kuliko wa sitaani kituufu oba sitaani ayogera ne Yesu oba sitaani ayogera ne Katonda bakuyitani ekyo n'abalokole kyebatawanya nogamba omulokole naye kirooto ekyo nga siwulira mu makulu si sitaani nze siroota bya sitaani nze ndoote sitaani nze kwani kubanga okkiririza mu birooto sitaani ayogera naawe mu birooto sitaani kyova olabera abalokole bebasinga okubonaabona nga bannabbi bababba nabbi amala mulagula era abalokole kye batamanyi waliwo nabbi mu kibuga wano abbye ekibuga okukimalawo kubanga akubuulira gye wakulira ndaba ennyumba nga ya miti waggulu ya ssubi naye nga ebbali waayo waliyo omuti gwa mutuba mwagusibangako n'embuzi siwe wakulira wenakulira maama nnyo kakati wali tonnakula nga dayimoni eri awo kakati ono gwe weerijjako muweereza bwa dayimoni naye olwogenda ennyumba eyesu yali eguddemu n'olubege bweti naye waliwo omutuba gwe mwasibye jala nabbi embuzi zabeeranga zabitanga zeezo netoyi yamwe enjirengera eri emmanga maama wo nga mukazi mumpi naye kati yaba toyi yagwamu nabbi amazeeyo waliwo omukyala yajja wano ye yennyini neyesekera nakati nabbi yabyenze nadda ne mukati nakati nagenza okujjukira yakyaza nabbi ate ono ye talina mizimu otegedde kubanga kati oli gwembadde njogerako yayina emizimu wembule yegimulaga akati ono nabbi ye talina yadde akadayimoni akamu abo mwebali mpozi abeerako nakadayimoni kabulimbalimba kakukolaki bwagenda ng'agenda ew'omukyala mugezi muyitirivu ng'omukyala amubuulira munange wano negye twakulira twakula netukulira egindi nengendako egindi bwenava egindi nengenda egindi bwentuuka mu kibiina bwenti nenfuna ebizibu bwenti gundi nanzaalamu lalalalala naye wakati awo nembula olugoye olumyufu kakati olugoye olumyufu lwerubula awo wewatandikira okufuna ebizibu namusabira akati nayisaawo emyezi 6 namanya nti ono yanneerabira namukubira essimu namugamba nti omumanyi wali ondabyeko naye mukama yandaze ebikukwatako era naŋŋamba bwe nkusabira kama akusumuludde nsobola okulaba ate gwe baalaze ebimukwatako nadduka binamutuukako ng'amumanyi yali amulabyeko naye nga nebye baayogera takyabijjukira naye ajjukira nti omuntu ono mukola ntya nono n'amanya nagati yandaba omulundi ogumu era takyalina kyamaanyi byennyini bye yamugamba oba ono yagenze n'abiwandiika aba yali akoze atya byonna bye yamusomera omukyala yaŋŋamba nti namuyita waka nempita ne sisita wange omusajja n'atubba bulungi nagati nagundi jangu tukyazizza nabbi twafunye dda nabbi maka akubuulira n'emmere gye walidde n'akagoye ak'omundo n'akakugamba bombi ne bavaayo ne batuula awo nabbi n'asoma bali abasoma bye baamugamba bwemala obbasoma byonna omukazi ng'alina obukadde 8 ku akawunti n'amugamba nti genda okwata essente zonna eziri ku akawunti ozireetewa kubanga mubonyeebonye naye mukama agenda basumulula ogwasooka bwe yamuyita yamuwa transport wage kakati nabbi n'alyoka yeesasuza 8 gwonna abamaze ogumukuba alinda ebyamagero talabayo yadde ekiki n'obwongo bwe ne budde emabega najjukira n'agandi naye omuntu ono lwe yajja wano ebintu bino si bye namugamba nemwenanga newamanzijukidde ebintu bino twabimugamba bwe baawuliranga ennaku ebalumye ne baga katudde yewayiga nali ndyawo nga bakoze eki nembasaasira naye ekirungi nembasabira kati omukyala yafuna n'omulimu
naye obulimba kakati omuntu ajja kubuuza nti musumba abalogo tunaabategeera tutya nagambye toka birooto sabisa emirembe ekyokubiri ekintu kyonna kyolabye bwekigenda empola kemunkandi mukama kubanga oyogwondaze kale nakino kati ekyono omukyalo okuwaayo ssente wabanga mukama kyayogera yali kiwaddemu obudde weeweemu emirembe mugandi kale nabbi nze ekyokubiri abantu tebakolera ku pulesa abantu banoonya omukisa nga balowooza guyita buli olubaale katonda tasobola kubanga yakusuubiza ekintu n'atakikuwa kituufu ontegere kyeŋŋamba katonda aba ajja kukuwa katonda waffe mulamu ate mwesigwa atajjudde ekisa n'okusaasa ajja kuwa pulesa eyo okubugutana bw'otakikola kati ekyokubiri katonda ekirala omuntu abeerenga n'omutima omusumulukufu towaayo kintu ng'agula ekyamagero kubanga ekyamagero tebakigula ogenda kuwa kikyogenda okuwa katonda weesa mirembe kati kyova olaba bulukuli infact naloota ekiroto kanti kugambe katonda alina ekintu kyayagala okukola mu ggwanga lyaffe lino erya uganda era abantu bawulire kino kyogera ng'omuweereza wa mukama oluvannyuma lwa korona abantu si lwavanyuma lwa korona oluvannyuma lw'okubanga ekyaki zisumuluddwa ekyaki omuntu bw'anaawulira nga zisumuluddwa bwe ziti ne bwe banaasumululayo namba yenkana etya waliwo ekisa ekigenda okutandika okutambulira ku bantu ekyenjawulo kubanga ebintu birina kye bitegeeza okuggala ekyaki kirina kye kitegeeza ebadde sizoni ya bwakabaka bwa sitaani nkikudiremu ebadde sizoni ya kizikiza yesu agamba bw'ati ekiseera kituuse omwana w'omuntu okuweebwayo mu mikono gy'abalina ebibi akaseera nga yesu ali mu mikono gy'abalina ebibi tewali kyamagero naye yesu wamala okuzuukira azuukirira mu kitiibwa tusaba ekintu eki kimu olwaleero nga pulezidenti ayogera kyakyazite naye bw'anaata bw'ati mu nsi ey'omwoyo waliwo ebintu ebigenda okuta katonda bw'aba akola ebintu ateekawo obubonero ndi wa mwoyo nze sirina bwe nnyinza kukinnyonnyola nnyo bantu kukitegeera naye nnina ebintu byendabye kampa abantu ekyokulabirako nali mu kusaba ne mmala ku lusozi kumpi ebbanga lya mwaka naye olunaku lumu bano abakuuma ekiro olusozi lwe mmazeeko kumpi mwaka ne balunsangako akati ne bankwata ne bantwala ku poliisi era ne bansuzaayo naye ate bwe mba nsuzeeyo nendaba ate nga nvudde mu kkomera kati ekkomera eryo lye nasulamu olunaku lumu lyali likiikirira ekkomera lye mbaddemu ebbanga lyonna era kano ke bagamba nti tukusumuludde kyali kikiikirira kusumululwa ddala kwennyini okw'obulamu bwange kubanga katonda yali andaga nti gwe weebadde olabanga ali eweeru naye obadde mu kkomera okitegedde kakati olwaleero okubanga luno lwa sande ng'ekifo kino kifaanana bwe kiti katonda kye yagobamu ebbaala mu nsi ey'omwoyo emizimu giri mu pate naye ne bwe banaagamba nti wabeerewo 5 ettendo n'ebyuma ne biddayo wali ku kituuti abantu ne bajja wano ne baddamu amazina mu nsi ey'omwoyo kirina kye kitegeeza abantu bayiga okweteekateeka ku lwa kristo katonda ayagala kukyalira bantu naye beeteeketeeka mbadde nkugamba ekirooto kye nalabye ekirooto nga waliwo omuntu yabadde abuulira bwe yabadde abuulira enkuba n'etandika okutonnya ebweru naye ng'alinga alabika ng'abadde abantu abalwisiza kati abantu ne batandika okufuluma mu saaviisi nga balinga abagamba nti enkuba etonnya nze tensanga wano ketandise okufuuyirira nziruka enansanga waka kakati nagenza okulaba eyabadde alinga akulira kyaki omusumba omukulu
si yabadde abuulira naye nga nze nina wendi naye kyabudanga nti laba gundi bwalemeddwa okukola ekintu kyateekeddwa okukola naye singa abantu abo banaagenda nga tayise balokoka ajja kundaba kati nze bwe nawulidde statement eyo kwe kudduka ngenda ati lisiti ampa omuzindaalo ekisooka nga ngenda kukola ebintu ebyo babadde tebannawaayo kyaki abantu babafuluma nga tebawaddeeyo bo bennyini bagenze n'ebisiraani ali n'emirimu gya mukama tegikoze eki tegikoleddwa kaakati njagala omuzzaako omuzindaalo abanga agulemera namusiseeko busisi nenga nti wampa omuzindaalo nanyini kanisa ali eri ali mu kuyomba ne mujjako omuki ne ŋŋamba abantu nti mugumiikirizeemu mutuule kaakati ate awo ne mbagamba ekirooto nti naloose ekirooto nga waliwo omukyala ng'ali lubuto naye ng'olubuto luno lukoze eki lutuuse naye nga tatereera olubuto lutuuse naye takola atya ayenjeera bwenjeezi wakati mu kwenjeera nga tateredde wamu yazadde omwana omutwe n'agukuba ku jjinja ne mbagamba mukakkane emitima gyammwe kati olwaleero abantu enjiri bagiwulira ku Facebook enjiri eri ku TV enjiri eri ku leediyo buli kintu kirina amaanyi gaakyo kanjogere kino nali mbuuza abantu ne mbagamba abamu abagamba ebintu biri okay kyaki ne batazigula mizimu gye gibakozesa otegedde kye ŋŋamba kankuwa ekyokulabirako buli muntu agenda mu bivulu ffenna waliwo ekintu kyoga nti ffenna waliwo nti kino teri ebyabalokole tebakola zi concert bazikola kiki ekikutwala mu concert sidi ya muyimbi kigyotayina vidiyo kigyotayina gyogamba nti toyina vidiyo za bugembe toyina zababire toyina zabaani otegedde kyeŋŋamba naye omuntu awulira nga music ayagala amulabira ivu era lwowulira nga omusayi gutambula ate akayimba kenyini era ogenda obulanga abantu ababuuza yinyini bakubire kayimba ki wanaaza era bakayimba bonna wana gyemuli bakayimba bameka amanyi n'okusirika mwe nemukolaki era muvayo muga nti omwana yatukubye emiziki naye emiziki gye yabakubye yeringa ttoni yesimuyo otegere kyeŋŋamba kubanga kati abantu enjiri ngibabuulira naye ssebo kyanjawulo nga bandabakaabo ekisa kiba kirala n'amafuta gaba galala n'okusumulwa kulala twegayirira katonda eyatonda eggulu n'ensi bw'ebanga kyaki teri ku pulogulaamu yakugigula leero akawungeezi ka leero mukama akikole kati oba omukulembeze ayina waali oba aloota kirooto oba alaba kwolesebwa oba bano abaerese be banaalaba oba gundi eno ya covid takisi fose eya covid oba kiki kyakyeggula olwaleero mu linnya lya yesu okitegede kyeŋŋamba kubanga ne banaagamba abantu 100 omuntu yamanyi bw'anaamanaginga atuuze ekiki naye wabeewo okusaba naye nkiwulira nga kyamwoyo katonda bw'amala n'akikola bweppa waliwo ekigenda okutamugwengulawo kiki kyendeeta okusinziira ku kirooto mukama kye yandaze emitima gy'abantu gibeere wamu gikole gitya gibeere wamu obusibe buno bwe bwali bujja katonda yabumanya era n'abuganya bubeerewo otegere kyeŋŋamba kakati essaawa y'obusibe eweddeko naye buno si busibe bwa kusumula makanisa busibe bwa kusumula bulamu bw'abaki bw'abantu kugenda kudaala ntami nagambye abantu ng'andaba ŋŋamba abantu mukakkane muli mu biro bya kuzaala okuzaala okwo kukiikirira okuzaala ebyamagero mubiri mu biro bya kuzaala muzaale abaana bammwe emitwe balemu ejjikuba ku mayinja abaana bammwe musanyuke nabo mubeeyagale nabo kubanga waliwo omuntu nga ye n'okutambula tatambula nnyo n'omutima tegumuliimu ali mu kutya ali mu kweraliikirira katonda mulamu ontegere kyeŋŋamba akati eddogo eriva mu bulimba eddogo eryokusatu tusomye ebyawandiikibwa ebyo eddogo eryo liva mu kwekulumbaza ontegere kyeŋŋamba okukola ki okwekulumbaza omuntu okulira nga bonna bannayina bafuga
kulumbaza n'awulira ng'abantu balina okubeera wansi we bonna bayibuli egambye bweti omuwala afunira bakama abe ebintu ebingi abantu abeekulumbaza badiiringira namyoyo gye bayita egy'abamasaza okitegere kyeŋŋamba badiiringira mwoyo gye bayita egyaki kino kibeera mu bo ekigambo kye bayita obukulu ekigambo kye bayita obufuzi kye bayita obukulembeze ebyo omuntu azaalibwa nabyo nkikuddiremu kitandikira mu lubuto lwa maama we agenda okuzaalibwa ng'alimu obufuzifuzi bufuzifuzi akufuga ne bwoba omusinga amaanyi yeekanga akwekuluntalizaako omwana afuna bannawo bana bataano nga yabakulembera era buli lw'olimusanga bw'ati yateesa kye balina okukola waliwo omuntu nga ne bwe mba bazannya mizannyo ye talizannya ku kyamwana azannya kyataata ontegedde buli kaseera buli bazannye banaye tozannyemu omuzannyo nze taata nze maama bwe kubeera nga muzannyo gwa kusoma kati nze edimasi mwenna nze bwatyo bweyege bwe yakula era ogenda okulaba yakutta embooko ozanyisa edimasita batya pa nawe edimasita alina bano bakkiriza ono yani nawe edimasita takuba nnyo bwatyo kale sonyiwa bakkubye nnyo kati bwatyo bwe bazannya bwa ddereeva era ye mukulu yayita obwa kondakita kasubi kawala mulinnyo eyo yabalagira obufuzi buli mu ye n'obukulu bubeera mu muntu kyova olaba Esawu talina mbala ya bufuzi amaanyi agayina n'obukulu tamanyi makulu gaabwo era butunda akagoyo okitegere kyeŋŋamba kakati abantu bwe batyo bwe baakula waliwo omuntu nga yakula yamanye ayagala bulamu bwangu waliwo omuntu nze nina abantu be najja ndaba mu bulamu bw'afuna ssente olwaleero agendeka n'awumula n'akuta ekigere najja kawungeezi nga yambadde akagato n'azirya bwe zimala okugwawo era balina abantu onoonyani tajja kukolera ayina ssente ayina yakolera wali omugaga namu emitwalo 15 zimala era bagenda okulaba ng'avuddeyo zamuweddeko kati waliwo abantu abalina embala eyo enjawulo yeeno obufuzi n'obukulembeze n'obukulu byanjawulo omuntu bw'abeeramu obufuzi kati ate yakiteekamu effugirizo okitegedde saate omuntu alimu embala y'obukulembeze ye buli kaseera awulira ng'alina amagezi gabba kisaawo muyite wano otegedde kyeŋŋamba kakati ate ono alina obukulu ye ate awulira nga ne waatateekeddwa kulira ayagala akulirewo okitegedde ne waatateekeddwa kulira ayagala ayagala afuga olw'envuga kati ate waliwo n'ow'obukulu nze nina kuba mukulu nze nina obbasinga otegedde kyeŋŋamba akati ekibi ekyenjawulo kyekino nti abantu bano wakati nga baliko omwoyo oyo emizimu gibambala ne gikozesa ekyo ekiri mu bo mu bukyamu okitegedde bwe banoonya we bawaguliza balaba mizimu tebalaba sayidi eno egamba nti nsobola okusaba katonda nampa obukulu abazungu abo bwe mulaba kati be eddogo lyabwe teriri nnyo ku muntu eddogo lyabwe livunnamya mawanga okitegedde amakulu gaakyo badiiringa n'abaaki kubanga bawulira bye balina okufuga ne bakisussa ne batuuka naye abo tebateekeddwa kubeera mu nsi emyoyo ogwo gujjako omuntu okulaba katonda ne yeesukkulumya ne yeerabira mu kifaananyi kyakatonda ensi kati ebeeremu abantu ensi ebeeremu biliyoni 2 biliyoni kuba bagamba 3.5 teziri biliyoni 7 bagayina kusigalamu haafu ate abo abafirika bo balina kukunkumuka nga biyenje katonda n'agamba nti bwe muba mugamba bwe baba bakunkumuka ate mmwe muba mukunkumuka kitegere kyeŋŋamba akati eddogo eryo lye tuwangula abo kulevo bwoba okyali kulevo wano yaffe ya wansi be bantu abakwata ekika kyonna ne bakiroga
adiringana n'emyoyo egifuga ekika ye n'agiwa saddaaka ne gimuwa obugagga bw'ekika mwena ne mubeera baddu be abo be bakwatagana kyenvudde nsoma wali mu Matayo Yesu bw'ayingira bw'aba anaawangula Isirayiri ayina kudiiringa n'omwoyo ogufugira mu ddungu kubanga gwe gwakwata ki Isirayiri kakati ekigambo kye bayita eddogo kiri ku mitendera egyo bitegedde kye ŋŋamba egyo gy'emyoyo gye tugenda okuwangula gy'emyoyo gye tugenda okukola ki omuntu yenna ateekeddwa okumanya bw'ati bw'oba wazaalibwa wano ewaffe mu Afirika olinayo eddogo nga omuntu yaloga gwe kennyini gwe nakyajja nani ayogere ne baloga gwe batwalanga oba mukakitaawo oba gye wali ku ssomero oba baloga gwe nga gwe bakuloga lwa bujja bakuloga lwa bulimba olabika oli mulungi waliwo atayagala ofumbirwe kati eddogo bw'oba tonnatuuka kuli n'eryokusatu lye twogeddeko sooka owangula erimu gye baloga gwe kubanga jjo tewali na mulala agenda kulwanira baawaayo mannyago baatwala ngatto zo baatwala nviiri zo baatwala lugoye lwo baloga gwe gwe baaliisa ekintu tusabye ekisa kya Katonda n'amafuta tusabye Katonda asaasire omusajja Katonda asaasire omukazi amuyambe abeere waddembe mu linnya lya Yesu kiwedde Mukama abawa omukisa essimu yaffe ya Airtel gy'oba wandiika kubanga eri nekwatisa eri 0700 13 71 tugibaddire eri 0700 13 71 abawa omukisa